okusaba ne president ayongera kumala sente mu butale. Ekintu ekireese obuzibu mu butale zezine sente. Obutale bubadde bumanyikiddwa bulungi nga bwe buliisa abantu bano abali ma office waggulu eno. So kati essaawa zino sente zaakendeera. Kati jjukira ffe obukulembeze obwaffe tetulina sente nnyingi ze tusolooza. Akasente katono ke tujjayo keeko ke tuteeka ke tukozesa services wansi mu bantu. So kati n'osanga nti ffe tetuwagirwa kubanga tetulina sente ze tuzza mu bantu eno. So president ayeyongera okumala sente mu butale. Sente yeereese ekizibu mu katale. Naye sente bwezinaayongera okuvaamu ne tufuna akawunti tin namba nti gw'osasula mu banka wakusimuyo sente zigende mu government. Obuyonjo tukyusizza obutale security wise nga tetulinamu mu poliisi n'omu. Tuwoza emisango nga tusinziira ku pace eyakatale ne giba tegituukana ku poliisi. Twasanga abantu basiba bannaabwe bamalayo myaka naye bwe baba bakubanja ffe tukuteerawo ekitabo nga buli lunaku oleeta sente ez'oleme kugenda mu kkooti. Kati abakulembeze baffe tugenda batwala mu training. Kyetaagisa nnyo kirudde lwakubanga tubadde mu lockdown. Naye buli ali ku interim leadership oba naavaako bataaveeko tugenda kumuyamba, tugenda kuba training in a retreat bonna basomesebwe bayige how to write a work plan, how to write a report, how to govern people, how to kwefuga gwe kennyini. Bagamba balibeereko nekye bafunamu mukulembeze buno bakulembere bulungi.